amalwaliro kuli chino health center 3 chazanga health center 4 ulongo health center 4 ngegali mumbere mbi chitusinokira ikiza batoze abakakozesa amalwaliro ngachi azanga ne ulongo health center 4 ngazi gafira abantu basalwa kali ja 4 obabasawo tutuse kumalwaliro kano ngawala dembira jibali mom tesa nyozanga basangidwa ngabe baswa bwero ngati balira musawo nomwa bafako wabula kwe dole chino ni sala kabijja gamba ni sibu chibali na bibi tanda bya balwadde kabiyonjo bali nemo nga yegenda mwa basabu na balwadde lili kuhaiwe nga tukuna abalwadde banji nyo abajja kudwaliro lya fe nenge dagali tulina teri tumala bulungi abasawo tulina batuno kubanga ne bitanda byenyini byetu abalwadde tetubirina tutuse kone ku masomero ga primary nga tusanze mbeera mbi nnyo ddala nga ne bimu ku bizimbe bigenda kukwira abayizi era nga newasi gavumenti ebambeko ku bizimbe bigenda okubatira abaana ekizimbe kyaffe kye tulina kya classrooms bbiri ate nga classroom emu yagwako ekisenge ekisenge ekyo tuli mu bweraliikirivu oluusi singa enkuba ebanga ezze kinzo okugwira abaana baffe ino kibaliza aladde siwero nga lye tunakamya okuwandiikira prime minister nga amutegeeza ku mbeera ery'ebyeru engo era n'asindika minisita wa microfinance Haruna Kasolo aladde sayisa abavunaanyizibwa ku buli kintu ekya gavumenti okubadde amalwaliro amasomero ne ssente eza gavumenti era n'akulira ebyobulamu erwengo minisita mulagidde anyire ku bantu abaakafa olw'obulagajavu bw'abasawo atandikidde kugera gavumenti ebatabawa ddagala erimala ekintu ekinyiza minisita n'ayagala okumuggyako akazindaalo Era mwana mutabazi yera muga abata tata mukuba gwe bali nokuwe bali esimbu RDC aragida kuri ibyobulamu nakurira ibyigize abasomali potane sente baba wa ekirije bazi ko sambiri kuri mukaba biri kuri musambo ona bari meduka njura sente kizakola bado basize ko somali pote yo mwaka 2012 kitabu dolo chiko era kuri dolo yechino ni abega ente bazi manga kisimbe chona atenga sente zaba wewa okukalo atana omusatu nabuzi makira shirumu bili ne kato ya kalo na kutano okukalo atano omusatu Omuchalo oyo agambye batola sente ezazimba essomero eryo mu myaka nga abiri emabega oba mu mwaka guno n'oguwedde Haruna Mugirwa yakusakidde Green Club Kede TV.